Honorable, to put record straight, awaiso wa mfumbiro omgobi kumazika go. Tajanga. Tajanga. Erecho mama nkusaba. Oyurange bafu ye mfufu noji muhira. Umusaji oyu. Usaji ane mduwala. Nenjagala nembanga ngira kufa. Munda benze nazina kwefarana. Namu wa maule namu mundaba. Niyo musajja navayo na kudulia. Atewe nandi fude. Yandize. Atazike. Tajanga okunzika kino nkibagambidde wano tajanga amazima ga katota muguru okunzika Parliamenti mkusoka ya soka nensuri dira kubanda gende Nairobi nembera yo sendeze Nairobi nze ya zesa suri ya Nairobi hospital na parliamenti nensude nenga ate parliamenti na jitegeza ilane mpapura nzirina nina gamba anti aa wabu wakama bangi buwe wangaba gami nti tebama nyanti ngenda kutambula buwe basazewo kugira kakati oluvannyuma lw'ennyo lw'embeera yaliwo paliamenti ekintu neemala n'ekiyingiramu era ne bazaawo Honorable Ssemujju Ibrahim Nganda yaleeta ensonga eno ne Honorable Neropu Mathias Mpuuga ne bagireeta ku fulo ya paliamenti bagamba nti munnaffe embeera gyalimu mbi munnaffe embeera gyalimu mbi nga bo baŋŋamba mbu nalina okuyita mu medical board muli bamawulire muli wano njagala muve wano mugende w'omwogezi gwa parliament mwami kulisobole abalageyo medical board amalageyo ebaruweji ngeva mu medical board kubanaffe bebaze bajjanjaba wango omuntu ababubi nga prosesi ya medical board tasobola kugiyitamu nga omuntu mulwadde toyinza kungamba wakati mu medical board ng'osomye bw'olina okutambula mu medical board oyo owunze kwogirese n'ogamba nti oba nfa kanfe kubanga prosesi mpanvu kakati nga bekwasa medical board nti teyampa approval nga ngenda okujjanjaba naye oluvannyuma bakiyingiramu era parliament yekwasaganyiza n'obujjanjabi bwange paka lw'enfulumye naye ng'ate gaali maanyi gammwe bannamawulire gaali maanyi ga leader of opposition gaali maanyi ga Honorable Ssemujju Ibrahim Nganda gaali maanyi ga mukama wange Joero Ssenyonyi omwogezi w'ekibira era mukama wange Joero nkwebaza weebale nnyo kuyimirira nange ng'akumyuka nime mpindi ku mugongo ng'ayogera kino na kiri Joero wayimirira n'ogamba nti omusajja afa era ensonga eyo paliamenti n'egikwatako nembanga nsobodde okubeera nga nzijanjabibwa kugundi ku maanyi ga paliamenti naye nge Nairobi nze yeesasulira ne eya tiketi eyantwala nze yagyesasulira ne nkomezaawo nze yagyesasulidde naye nga mugundi mu nkola ennuŋŋamu paliamenti yeyina okugulira tiketi yeyina okujjanjaba naye olw'okuba nti bankwasaganyizaako ku kyabbiru y'eddwaliro ate nabadde sisobola kubeera ng'ate mbazzambya tiketi ng'ate mpulira nfunyemu olungu bwangu bwolutonotono nga njagala nkomewo ate mbe nga nsobola okukwasaganya kubanga mbaddeeyo
ngangira lengera ku ka Facebook katono lengera nga mukama wange aliye ka atambula nga nengera namba muenda wa alinga munana ya bulawo musitogo za badda atambulamu akati nga ngamba segiri nyanze mbula wawo nengo bulwadde bunuma nga sisobola atate kateka okujja mu Kawempe North okubira kubagenda kudda mu Kampala kati nga ngamba anti mu Kawempe ani agenda mwandiza era nga mbira oku kukitanda nga eddagala balimpa Nyinga atebwe nsaba omukama Katonda nti nyamba nzisuke mukama wange kyagulanye agenda okujja mu Kampala artisti nga mukawempe gyendi mbe nga asobola okumwaniriza. Bwanako mawo yagambye agenda kudda mu kugama yaje Singa Katonda bakuwadde amaanyi ondeeta bamumukakuyego agenda Siinza butamwegattako. Kubanga segirinya ndi musajja wa struggle mu kimanyi bulungi nnyo butandika okunoonya abantu abakubiddwa emigo mu struggle muno ababonaabonedde mu struggle muno toyinza kumbuusa maaso. Bange kyo namwe abamawulire mukimanyi nti omusajja segiri nyemboko ze yakafuna zompitirivu nabagasinganira musajja muwanvu naye poliisi emigo gyenkubye najo tegiŋŋanya kuwanvuwa eno mba nkubwa emigo eno bansiba eno bagira bati okutulugunyizibwa kwenfunyi kiringa mwana muto waka buli wafuna okutulugunyizibwa naafuna okunyigirizibwako nziba kale waliwo abantu abamu bensanga eri bange kale segiri nyebyo tumanyi musajja muwanvu musajja akomerire ye kati gotoyinza kubanga otulugunyizibwa muntu lugunyizibwa gye ntulugunyizibwamu nobanga osobola okubeera nga weeyinza n'olwekyo kama wange amaanyi buli naba era nga afunye nga mwegali tujja kutambula ffende eggwanga lyonna twongere okulabanga abantu bafuna meseji ey'amaanyi g'abantu ne meseji ey'okwenunu statement gya kola yali statement nnene nnyo kama wange kyagulanyi ngaali mukunsaasira nti omusajja fesegiri nyangaolabe n'obulwadde bakama bange bonna bonna nga bansaasira ye nga nvuma kiri ekyo kyampisa bubi nnyonnyonnyonnyo nga ndi ku kitanda kyampisa bubi nnyo nnyonnyonnyonnyo era tekisobola kunva ku bulamu bwange olwekyo tajjanga ku maziika gange tajjanga kubanze kyemmanyi nze ngyomuso okusinziira ku basawo bye baŋŋambye nga nze segiri nya kyemmanyi nze ngyokumusooka okufa simanyi lwaki yajyogera simanyi lwaki yajyogera kubanga mukwano gwange olalo simulinako buzibu naye simanyi lwaki yakola statement efaanana bwetyo edisrespecti nga nze eteekawo embeera mu bannayuganda kubanga oli mumyuka wa mwogezi wa kibiina ate yeerabira nti oli mumyuka wa mwogezi ekigambo kyoyogera kigenda bayiro bannange ekintu omusajja kyeyankola nga nfa kubaako olwo agenda okwogera ekyo amazima ga Katonda muguluka bakamala okunkolako spine operation nabadde bajja mu ddwaliro spine cord operation nabadde bajja mu ddwaliro nga bakiraba okwetonda kwenaku sikwetaaga abeere gyali nange embeere gyendi tetusobola kukola ku muno statement bwetyo ng'afa amazima ga Katonda muguluka tebagenda kuyinza kubana nga ndi mulamu era singa nasigala Nairobi nali ngenda kufiirayo kubanga okusinziira ku ddagala lye bantaddeko abaleeta empapula wano bazibalage nzibalage mbalage ne discharge form esente ezigenze mulwadde buno ziri miliyoni 75 size zisasanyiza paliamenti zino ze discharge form UMC hospital gyembadde mpapula Come on.
Okay.